Yes, right, yes, okay. Nga tutandika eyaleero, ah, waliwo aliriddwawo aba 12 Stars Universal Pictures nga bakutuusaako kano, abazanyi baaba omutawaana nga Ntongo Florence n'abasigadde. Mukazi watu ng'akabbiddwa, ng'akabbiddwa, ng'alengerwa story eri based on ku ebyo ebyatuukayo ebyaddala. Ono agamba emirundi emeka gye n'akabagamba nti mulekeraawo okubonyaabonya sister wammwe, naye mmwe lwaki temunjagala? Mukazi wattu tayogera, tataaja. To us. Gosobola okuyita nti munnange tawulira ate tataaja, ayitibwa Safi. Abuuza maama, lwaki bano tebanjagala? Anti munnaye kitufaayo, nja kwogerako nabo. Omuwala atasobola kwogera adde okuwulira, ng'akuta ekkuba okuba nti ayibirizibwa, ng'atayibirizibwa, ng'ensi emulemye, nga bamuyita ekikolimo. So ng'ate ng'ovudde ku ebyo, nga waliwo n'abalala abaagala okuba ti bamutaanyaawo. Ah. Ladies and gentlemen, bagiyita Silent Mission, is a movie to watch, era ng'eri ku coming soon, coming soon, eri ku coming soon, bannange. Bye. Kutoka from Muga ya Faizo Outer King VJS Productions, ejja ku Yo TV. Kibanda Express, just tula butuzi wekanye. It's a woman. Tula butuzi wekanye, wekwatire kuba okujobere ng'ojota buliro. Owaayo empunyiza okutyako. Out. Bw'otavaayo eddooko liri entwala. Bannange, Kafeero Jude n'abazanyi bo nga Muga ya Faizo mweno yawandiikibwa era netekebwatekebwa Geoffrey King. Mwe ku ddongo, mbagala ku ddongo, ku ddongo ng'agaanye, kasiru ng'agaanye, ne bamugamba jangu tujja kutomeza butomezi oba ogaanye. Silent Mission is the movie to watch. Waliwo movie zo nga bambi toteekeddwa kuva mu nsi eno nga tonnaziraba. Kano ke kakisako. Eno eri ku coming soon, wenjogerera kumpi yafulumye. Weekuumire bwekuumizi ku Yo TV, Banda Express yensibuko and Palwood Movies. Express okulaba Binnayuganda ebinyuma ku ssimu yo ku nusu 1000 lwokka okumala essaawa 24. Kibanda Express ekutuusibwako aba Palwood, Yo TV nga bali wamu ne Everywhere you go.